every situation, God has something to say. Okay, what do you want to say? Mama, Leave. Mama kiki oyagala? Mbonye nnyo kati ndaba Bagala bakuwulire. Mami, twagala kuwuliriza. Nnyonnyola. taata Anti yogera ku muzindaalo. Yogerera ku muzindaalo oli tukuwulire. taata wange nnyamba nsabireko Anti yogera ku muzindaalo nga bakuwulira. sagala kufa kati Tewali awo togenda kufa. You're not going to die, Mami. Kaba kuyambe. saasire munyambe ebizibu binsi Tofaayo. Kaso tokaaba kati. nyamba Have peace. Tokaaba. Okay, don't abaana cry. kanze nyamba Naye tetukuwulira. nyamba Yogera ku abaana bange bali muzindaalo. bisina mirembe Kale buzibu ki? What is the problem? Netegese okuyamba. I'm ready to help mwale you. wange ali lubuto sirina sente ebizibu ndaba kufa kwerere sirina mirembe Kale office mpa miliyoni emu. Office, give me Banyebanya 1 million. ekikulangoye Tofaayo. Don't worry, Mami. Kano kakadde. This is 1 neyanzeke million. naye mtaata ndaba kufa kwerere Akakadde kakano okafunye. Here is the 1 million. You've got it. Tunule n'okusabireko. Look this one, I pray for you. Mighty name of Jesus. Linnya ly'amannya erya Devil Yesu. out! Devil out! Kandi puluma! Out! Puluma! Out! Puluma! Out! Puluma! Out! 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 Puluma! waawe abaana bange ngenda balekerani In Jesus' name. Genda mu linnya erya Yesu. Rise up, you are free now. Yimuka nnyabo oli wa ddembe kati. No. Kati ebizibu biwedde. Now the problems are over. Omwami ayitibwa Bukenya ali ludda wa. Where is the man called Bukenya? And what happened between her and Bukenya? Era ki ekyabawo wakati we ne Bukenya? What did you do to Bukenya? Bukenya wamukola ki? Why did you leave him? Lwaki wamuleka? How did you leave him? Wamuleka otya? How much did you curse him? Wamukolimira kwenkana wa? These are the results. Bino bye byavaamu. Make sure you don't curse people. Kakasa abooluganda mukakasa nti temukolimira bantu. Have good things, good words. Mube n'ebigambo ebirungi. Even when you are annoyed, Ne bw'oba onyiize it may turn back to you. biyinza okukyukira. So, woman, if you want the Lord to deliver you, Kale nnyabo bw'oba oyagala Mukama Katonda akusumulule. speak it all. Byogere byonna. Because the Lord is ready to forgive you and deliver you. Kubanga Mukama mwetegefu okusonyiwa era n'okusumulula. bantalieti nakayenga My name is Harriet Nakayenga. sajja wa katonda kyayogedde ekituufu Man of God, what you have said is true. yali boyfriend ne muko wange asimbya layini kati nempuliranga nange mbikooye ne muvaako awo bwe twakoma neesina kyakinnamugamba Man of God, what you have said is true. I know Bukenya, he was my boyfriend, but he had a line of girls. So with that, I got fed up of him and I left him. The issue is that how much did you curse him? Ensonga eri nti wamukolimira kwenkana wa? namukolimira ne mugamba oli nnoonya saagala busajja asimbya layini ate nga nange nali nsimbya layini I cursed him and I told him, but you man, you will look for me. You will really look for me. I don't want a man who has a line of women. Moreover, I also make other people make lines for me. Because they nabukenya namukolimira ne mugamba oli nnoonya ne we buli badde You told him you'll die suffering. wamugamba nti olifa obonaabona. Olifa obonaabona olibulwa n'ekikumi mu nsawo. You will die suffering. You will even fail to get a coin. Because that time he didn't give you money, it was a Saturday. Kubanga kwolwo teyakuwa ssente lwali lwa mukaaga. sajja wa katonda kyogera kituufu Man of God, what you have said is bukenya true. yasimbyanga layini ate nga nze sibyagala oba wakavaawo ng'omulala ayingira nze nenkwatibwa obusungu ne mukolimira Wamukolimira How did otya? you curse him? namugamba olifa obonaabona tojja kunamukwata 10 I cursed him by telling him you will die suffering. You will not even ever hold a coin of 100 shillings in your life. lunaku lwali lwa mukaaga It was Saturday. okuva mu kiseera ekyo siina mirembe mbonaabona n'abaana bange. Wamugamba You told him, n'obwo obusajja bwe weewaana nabwo even that manhood that you're bragging with, bujja kufa.
you will lose it. Kituufu nze nkolimira abasajja era kasamba nga nkwagala n'otompa ssente ng'obusungu bunkwata nga nkolima. Man of God, what you have said is true. For me, I curse men. If I'm in a relationship with you and you do not give me money, I curse you totally. Namugamba obwo obusajja tebugenda okuddamu kusituka. I told him that your manhood is not going to erect again. Mu kiseera ekyo mbonaabona ate naye simanyi gye yalaga ndiri yange naye ali bibye. From that time, I'm suffering and I also don't know where he went. Segawa wamukolimira otya? How did you curse Segawa? Kyogedde ekituufu namugamba gwe Segawa togenda kuddayo kwebaka na mukazi mulala okuggyako nze keera olinnoonya ne twawukana nga mukolimidde. Mukolimira nnyo abantu era bwe nnyiigira omuntu simusonyiwa nkakkana buli omu mu kyayi nga sente. Man of God, what you have said is true. I know Segawa. He was also a man, a boyfriend to me. And I also cursed him in a way that I told him that you will never sleep with any other woman apart from me. And for me, I'm fond of cursing men. Tell us about part. Bamuyitanga Paatu. Erinnya tebalimalangayo ne bamuyita Paatu. Tell us about Paatu. Bisajja Katonda byogera bituufu. Paatu yali mwenzi nnyo ng'ate anywa omwenge ne twawukana tutyo. Wamukolimira otya? How did you curse Paatu? Paatu was a drunkard. Toliddayo kusituka paka ng'onoonyezza. I cursed Paatu by telling him that your manhood will not erect at all unless you sleep with me alone. I'll not talk much about the border people. Sijja kwogera bingi ku ba boda. I think you remember the whole story. Ndowooza ojjukira ebyafaayo byonna. Abasatu baali baagala kukola ki? What did the three boda men want to do to you? Abasajja ba boda bansanga e Nabweru baali basatu baali baagala kunkwata ne twekuba ne banta ne ntambula ne nkuba enduulu omu nankubamu n'ekiyinja. Man of God, what you have said is true about the boda men. They were three. I found them in Nabweru. They wanted to rape me, but I fought them. However, one of them hit me a big stone on the back. Able to communicate between the visible and the invisible. Asobola okuwuliziganya wakati w'ebitalabika n'ebirabika. So the lady, Kale nno omukyala she's not innocent. She has to repent. ateekwa okwenenya. Tell me that house, it's a shabby house where there's a popo tree. Mbuulira akayumba oba ekiyumbayumba ekiri awo. Ennyumba awo awali omupaapaali era ebisasiro babisuula wali bwe bati. Sajja Katonda kyoyogera kituufu. Man of God, what you have said is true. Kayumba koyogeddeko nkamanyi nze mbadde nkolerawo bizinensi yange nga neetundirawo. Man of God, what you have said is true. I know the house you have prophesied Waliwo about. omupaapaali n'akayumba akatono. That is where I have been carrying out my prostitution business. There is a purple tree and another small house. Nga bw'afuluma nga n'omulala ayingira. Men Bwe baba tebampadde ssente nze nga nkolima. would line up for me. Era nkolimidde abawerako ne kati mpunzise sina mirembe mbonaabona. Men would line up for me one after another. And if I sleep with one man and he does not give me money, I would curse him. So I've cursed so many, but apparently I am still suffering. Kituufu mbuza abasajja mbakolimira. It is true. I Mala curse naba men. akabanga katono nnyo. Oyo ne mpulira nga mukyayi sikyayagala ng'ate njagala mulala. And I spend a very short time with each man, and I get fed up of one, I get Yesu another, I get ansonyiwe. fed up of another, and I get another man. Ansumulule amponye ku lw'obulokozi bw'omwoyo gwange. Nsuubiza Yesu genda kuddamu kwonoona nate. I ask Jesus to forgive me, heal me, and deliver me for the salvation of my soul. I promise Jesus that I will sin no more. I know this woman. Omukazi ono mumanyi. Man of God, Musajja wa Katonda. in 95, Mu mwaka ogw'ekyenda nga tukyali bate waffe e Kabalagala, when we were young at our home in Kabalagala, ono omukyala Naalongo, this woman is a Naalongo. nga bbaawe bamuyita Kongo kubanga yali mumpi nnyo. The husband was called Congo because he was a short man. Ono omukazi ng'abaana abakazi abayiyanka naye omusajja naye ayiiya aleeta naye ng'ano amaaso gadduka nnyo mu basajja naye nga ffe tuli bato. For us, we were young, but we would watch this lady. She was the kind who would work to survive. Even the husband would work to survive. But for her, she was fond of moving from man to man. Ate Karim
How about Wakawalata Karim with a bald head? yalagawa. Where did Karim go? Tufu omusajja wa Katonda Kalimu gyali naye twekyawo. It is true, man of God. I know Karim. He is there, but we Mbeera separated. n'abasajja n'ensimbya layino n'obwambwe mukowa nga muvaako nga nfuna omulala. As for me, I make men make a line for me. If I get fed up of one, I get another one. You survive Babu because he wanted to kill you. Naye wawonna oba wasimatuka Babu kubanga yayagala akutte. Babu naye mumanyi. Man of God, what you have said is true. I know Babu. Yantwala nanteeka mu lumu nagenda okwekanga nga mulimu abavubuka nga 8 bonna nga banneetaaga. N'enfuluma ne twekuba. Man of God, what you said is true. I know Babu. He took me to a room. So on reaching there, I found over 8 men. And this annoyed me, so I went out and we fought with Babu. Go and do a business in 1 million. Genda okole business mu kakadde akamu. This gentleman has a spirit of accident. Ono mwami alina obuzungu obubenje. The issue of the children, Ensonga z'abaana. you people, you took them in a light way. Bantu mmwe mwazitwala mu ngeri eyaawo. Look at where you have gone Naye to. kati laba w'otuuse. Go and confess. yambadde Dani. My name is Daniel. Sajja kyayogedde kituufu. What man of God has said is true. Abaana sibalabirira. I don't take care of the children. Era abakyala siri nabo. And I'm not with the wives, the mothers of their children. Bonna nayawukana nabo. I separated with all the wives. Nasobola obuvunaanyizibwa bwange. I failed to do my responsibility. That is why you're getting all these accidents. Yensonga lwaki ofuna obubenje buno bwonna. You're adding on more, particularly the 3 kids are suffering too much. Ate naddala bano abaana abasatu babonaabona nnyo. Kyogedde kituufu musajja wa Katonda. Abaana nina basatu. I have 3 children. Omu namuzaala yekka. And I produced all these children from separate mothers. Who is this lady to you? Omukyala ono omuyita otya? Ampita kkojja. Oh, she calls me Okay, we want to uncle. hear from her. Twagala tumuwulirize. Amanya gange nze Nakasirita. I'm Nakasirita. Ono kojja wange. This one is my uncle. Musajja wa Katonda byayogera bituufu. What the man of God has said is true. Kojja wange ono alina abaana My uncle has children era mu bakyala ab'enjawulo. in different women. Kojja wange afunye accidents za mirundi 2 ddala kyomuvula nga alina ez'enkovu. My uncle has got 2 accidents. That is why he has those scars. Omwana omu ali wa jjajja waffe Luweero. One of the children is in our grandmother's home in Luweero, Ababiri bali eri wa mama baabwe. and the other 2 children are with their mothers. N'olwekyo omusajja wa Katonda akyayogedde ekituufu. So what the man of God has said is true. Stop what you are doing is bad. Komya byokola bibi. Take care of the kids. Era labirira abaana. Where is Chigozi? Kigozi ali ludda wa? Mwami Chigozi ono byenjogera si bya kaakati. The issues I'm talking about, Mr. Chigozi, are not recent. Awakaawe kumpi awalingawo ekiswa. Next to his house, there was an anthill. Mwayitangawo ku kkubo bwe muti. You used to just pass by that road. Nga waliwo omuyembe omumpimpi There was balundirawo ne ku nte naye nga waliwo ekiswa. There was a short Ewa Mwami mango Kigozi. tree, and there was a kraal of cows at Mr. Chigozi's home. You were 14 years. Walina emyaka 14. Musajja kata kyogedde kituufu musajja mujjukidde naye yafa takyali mulamu. Man of God, what you have said is true. I remembered that man, but he died. He's no longer alive. Baali bamuyita Kigozi nga mukoddomi wange. His name was Chigozi. He was my brother-in-law. Ewaka waaliwo ekiswa ng'era n'ennyumba eri kyemmanga w'ekiswa ekyo. At his home, there was an anthill, and the house was below the anthill. Ente zaaliwo ng'azirundira wammanga w'ennyumba emmanju awo. And he was rearing cattle behind that house. So, whatever you said about Chigozi, Kale byonna bye wayogera ku mwami Kigozi, they are the things which are happening in your life. bye bintu byennyini ebigenda mu maaso era ebituuseewo mu bulamu bwo. Musajja wakati kyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. Nenkula sisobola kweyisa nga Kigozi, nze nempasa omukazi ate nemusuula wali ate nenkola bwe nti omusajja ono mubi. Mwami Kigozi namwogerangako nnyo. I used to speak ill of Mr. Chigozi alinga ayisa mwanyi bubi. because he used to mistreat my sister. Era nga mwenzi nnyo. And he was a fornicator. Era aviirako n'obulwadde obwamutta. And this is the reason why he got the sickness that killed Bwe him. nali myaka nga 14. I was about 14 years old.
nga muvuma nti mwenzi era nga nze sisuubira kikola. I used to abuse him that he's a fornicator and I'll never do what he's doing. Naye ate nange nagenda okwezula nga nange ne mwenzi nga ye. But I discovered that I too am a fornicator as Mr. Chigozi. Nakyogedde kituufu. Man of God, what you have said is Ask true. God to forgive you. saba katonda akusonyiwe. That is why many times I look at people, I don't even abuse. Yensonga lwaki ebiseera ebisinga obungi ntunulira abantu era sibavuma. Because where I am, it is only by the grace of God. Kubanga nange wendi lwa kisa kya Katonda kyokka. It is not my own Si making. nkola yange. That's why I don't abuse. Yensonga lwaki sivuma. Even when I find a drunkard man, I don't abuse him. Ne bwe nsanga omutamiivu simuvuma. Maybe he didn't want to be a drunkard. Oba oliawo teyayagala kuba mutamiivu. I pray for him. Musabira. So from today, Kale don't okuva leero. abuse people. Nakyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. Okuva leero nsaba Mukama ansonyiwe. From Yesu today, Kristo ask Jesus Christ to forgive me. ansonyiwe nga sikyaddamu kukola nsobi ezo. And I promise that I'll never repeat the same Sikyaddamu mistakes. kuvuma bantu. I'll never abuse people again. Mwenzi. I'll never fornicate again. Era njatandika n'okulabira famire yange. And I'll start taking care of my family. Stop watching pornography. Lekeraawo okulaba firimu ez'obuseegu. This women business, stop it. This is why you are going to die. Eno bizinesi y'abakazi gikomye. Eno y'ensonga lwaki obadde ogenda kufa. Demons came to attack you 2 to 3 weeks. There is a period they attack you too much. Wiiki nga 2-3 emabega waliwo ekiseera emizimu lwe gyajja ne gikulumba ennyo. Sajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you have said is true. You buy women. Ogula abakazi. Me, I don't know, but what Nze is this? simanyi naye kiki kino kye ndaba. Waliwo gwe nali mbaleetera. I used to buy women for someone. Stop this Kikomye business. eno bizinesi girekeraawo. Stop this business. Komya bizinesi eno. God loves you. Katonda akwagala. At 25, you want to die. Ku myaka 25 oyagala kufa. Father, forgive him. Kitaffe musonyiwe. This gentleman has a spirit of drunkenness. Ono mwami alina obuzimu bw'obutamiivu. For 3 years and Mala in evil emyaka 3 attacks. alibwa n'emizimu. Go in Jesus. Genda mu linnya erya Yesu. Rise up. Yimuka. Agruk. Rise up. You were not a bad man, Tewali musajja mubi. but you used to dream a house. Naye walootanga ennyumba. In the house, small house, you find an old lady. Mu kayumba akatono ako wasangamu omukazi omukadde. And you say, what is this business with this old lady? N'ogamba Sajja wa bizinesi Katonda kyeri wano. ekyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. Amazina ganje nimanyita Tizabona Nafutali Ninduga Kabale. My name is Zehabona. I come from Ekiwagamba Kabale. n'amazima mushaija wa Rahanga. What man of God has Karota said? y'enju enjekabe gy'amabati ga green konkeri permanent. I dreamt of a Karota house w'omukiikuro ariyo naija kunyakura nsitamimu konka nyoti nagezaho kumanya omukiikuro wija no. with green iron sheets, but there was an old woman, but I never tried to know what that woman wanted. So this is the issue Egi niyo nshonga why you go and become drunkard, nky'okugenda okanywera amarwa okasinda but you never like to be a drunkard. No. konka okaba otarikwenda kuba omusinzi. Leka nkuyeko sitaani egi. Let me remove this devil from you. Pray for Lady Uwamahoro Jeanette with the spirit of hatred and rejection. Mukyala w'amahoro Janet alina omuzimu gw'okuganibwa n'okukyayibwa. She's troubled with spiritual men for 6 years. Alibwa ebizibu eby'abasajja gyegatta naye kumala emyaka 6. With bad dreams for 13 years. Ebirooto by'okumala emyaka 13. In the name of Jesus. Mu linnya erya Yesu Kristo. It is at 5 Kiri nti ku ssaawa in the morning. 11 ku makya. Some demon come attack you. Waliwo omuzimu ogujja ne gukulumba. You begin to cry in the dream. N'otandika okukabira mu kirooto. Kivuze n'okuli. What you're saying is true. Ngiye kureba. I'll see you. In the name of Jesus Christ. Mu linnya erya Yesu Kristo. It is only anger. Ekikutawanya busungu bwokka. That is all what you would have wrote there. Ekyobusungu kye wandiwandise ku kipande kyo. Musajja Katonda kyogedde ekituufu. Man of God, what you said. And when you get somebody who loves you, Ate bw'ofuna omuntu akwagala. immediately Amangu ddala. you begin the anger from nowhere. Ng'otandikirawo obusungu mbagirawo. You leave him. N'omuleka. Then you are like this. Olwo n'osigala bw'otyo. Then when you want to sleep,
with a man, kati bw'oba oyagala okubaka n'omusajja you begin to write in your mind, n'otandika okubaganya ebirowoozo and then you dream spiritual men. olwo n'oloota emizimu gy'abasajja nga gyegatta naawe. That's true, man of God. It's true, man of God. Stop anger. Now you're not married. Komya obusungu, toli mufumbo. You get a good man. Ojja kufuna omwami omulungi. But this Ahab cannot work for you. Naye Ahebu ono tasobola kukukolera. Tajja kukukolera. I want another man. Njagala musajja mulala. This gentleman has a spirit of drunkenness. The problem is your mom. Gw'obuzibu bw'olina maama wo. The habits of your mom are upon you. Emize gya maama wo giri ku ggwe. Manya gange nze Gamos Emmanuel. I'm called Gamos Emmanuel. Ozowande sana ku sinagoga okunsabira ina omuzimu gw'obwenzi n'ogw'okunywa omwenge. The problem that brought me here to the synagogue for the man of God, Professor Mwakakande, to pray for me, I have a spirit of fornication and a spirit of drunkenness. Omwenge ngunywedde okumala emyaka 7, ogw'obwenzi myaka 4. I've been a drunkard for a period of 7 years, and I've been a fornicator for a period of 4 years. Sajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Kuba ne mama wange anywa omwenge. Because even my mother is a drunkard. Ne mama wange alina omuzigo gw'okunywa omwenge kuba nagenda ozaalibwa namusanga anywa omwenge agunywedde ebbanga ddene. My mother has a spirit of drunkenness. Even the time I was born when my mother was a drunkard with a spirit of drunkenness for a long time. Kale nabbi nga bw'ayogedde kituufu obuzibu buva ku mama wange. So what the prophet has said is true. The problem comes from my mother. Era nange omwenge ngunywera ddala. And I too am a drunkard. Oba obuzibu butusanze mama wange yalwala ne bamutwala mu ddwaliro bamukebera nga alwala omutima. Era nange nalwala ebiseera ebiddako emabega myaka nga 3 eziyiseewo. Nange bantwala mu ddwaliro basaala ne baŋŋamba nti omutima gwange tegwetagisa okusitula ebintu ebizitowa. Because of this spirit of drunkenness, my mother was diagnosed of a heart disease. And even me, after some time, I was diagnosed that I have a heart problem. And because of this heart problem, I do not have to carry heavy things. Sajja wa Katonda waze okunsabira wali omutima gubadde gukubanywa naye amaze okunsabira saa zino neebulira bulungi. Before the man of God had prayed for me, I had severe heart palpitations. But now, after the prayers of the man of God, I'm okay and I'm healed. I do not feel the heart palpitations. Because of your dad, this is the failure in marriage. Kuno kwe kulemerwa kw'olina mu bufumbo. Kituufu musajja Katonda. You have never seen love. Tolabanga kwagala. No. Nedda. The problem is that you are confused with the businesses. When you start this business, you hear of another business. You want to start it again, to open it. Obuzibu bw'olina nti otabuddwa ne bizinensi. Bw'otandika bizinensi eno, ate n'owulirayo bizinensi endala, n'oyagala ate otandike eyo endala. Musajja wa Katonda kyogedde ekituufu. Man of God, that you have said is true. It isn't that God didn't bless you, but the moment you on this, you hear another business. You want to open up that business. Tekiri nti Katonda teyakuwa mukisa. Noba wakakwata ku bizinensi eno, ate n'owulira endala, n'oyagala ate essiro liteeke ku bizinensi eyo. You just need wisdom. Weetaaga bwetaazi magezi. May wisdom flow in your life. Amagezi kakakulukutire mu bulamu bwo. Kama yebazibwa abooluganda. Praise Jesus Christ, brethren. Amanya bampita Tusime Brian in Viridem district Bundibujo. My name is Tusime Brian from Bundibujo district. Obuzibu obundeese leero okulemerwa mu business. The problem that brought me to here is financial failure and failure in business. N'amabanja. And debt burden. Musajja wa Katonda byayogere bituufu. What the man of God has said is true. Sina business yemu. I do not have one business. Basooka ne bankozesa nali nvuga piki. At first I was employed and I was riding a motorcycle, a boda. Lwebamala okunkozesa nange ne ntandika okwekozesa. After being employed, I employed myself. Nempanga workshop eyokya enzigi ne madirisa. I put up a welding workshop for doors and windows. Kati ne nkola adverts ne zitwala ku radio. And I made adverts and I took them to the radio. Ne batandika okunnangira okumalayo emyezi 3. They started advertising on my behalf for 3 months. Ne nfunayo aba customers. I got customers. Ne bansabayo branch. And they asked me to make a branch. Kati lwe batandika okunsaba branch ne mpanga branch endala emu. When they asked me to make another branch, I opened up another branch. Nenzirawo nenzigulawo endala business eya wholesale. And again I opened another business, a wholesale business.
ng'etunda muceere ebijanjaalo posho selling rice, beans, and posho. n'olwekyo omusajja wa kyayogedde ekituufu Therefore, what the man of God has said is true. kinkozesaamu amabanja kugenda nga nnemererwa kubanga mba nsaayo abaana nti bakole abaana tebakola kye njagala. This has caused me a debt burden, and I've failed in what I'm doing because I always put the boys there to work for me, but they do not do what I want them to do. n'ekyokweyola ssente naye kindeetedde amabanja. And again, borrowing money has caused me a big debt burden. There is a child which died. hariho omwana owafiire Since that child died, okwiha omwana ogwo yaafa things have never been okay with you. ebintu tibikakubeeraga birungi And you dream that you have lifted something in your hands. kandi oroota oyine ekyokukiriza omusija wa ruhanga ekyo wagamba nijuka akabara omwana ow'indi kweta owanyakwentu akafa namukirizaho turikuza kumuziika. Man of God, what you've said is true. It was the child of... Since that time, every business, everything you do, okurugobwe business eyokukora yona na buri kintu kyona ekyokukora kyona kyafa. Ekyo nakimanya omushaija wa ruhanga. the only problem is like mental disturbance. Obuzibu bw'olina mwami Dewo okutabuka kw'obwongo. Yes, a man of God, what we are talking the truth. Ye musajja tunabyogadde ebituufu. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Brother Arthur with a debt burden. Mwami Arthur alina omugugu gw'ebbanja. He's being delivered. Asumululwa. You say people do not like you. Ogamba abantu tebakwagala. But only that you are not patient with them. N'ekiri nti gwe tobagumiikiriza. Kyogamba n'amazima nakyo. God, what you're saying is true. Learn to be patient with the people. Yiga okugumiikiriza abantu. Because God is patient with you. Kubanga Katonda naye akugumiikiriza. Others, the money you get. Awatali ekyo sente ojja kufuna. By the name of Twesigye Arthur. Pitibwa Twesigye Arthur. I'm coming from Kasese. Mbiridde Kasese. What the man of God has said is very true. Sajja Katonda byagenda bituufu nnyo. Whenever people come to me and they borrow money from me, they don't pay me back and I get angry with them. Sajja Katonda kyayogedde kituufu kubanga abantu buli lwajja ejendi ne basaba mbawole ssente tebansasula ate lwe bajja ne banneegayirira nti oba mbaweemu obudde sibawa mwaganya kubawuliriza. And whenever I get many customers, people tell me that I use witchcraft to get those customers. Ate buli lwenfuna bakasitoma okujja okungulako abantu baŋŋamba nti nze nkozesa eddego okufuna bakasitoma. They feel jealous and envy for me. Bawulira obukyayi n'ennugu gye ndi. You dream that people are chasing you. Oloota ng'abantu bakugoba. But many times though you are like that, they don't arrest you. Naye ebiseera ebingi newankubadde oli bw'otyo naye tebakukwata. Ekyo kye kituufu. That is true. And you say, but God loves me. Era ogamba naye Katonda anjagala. But what is happening? Naye ki ekigenda mu maaso? Every time I dream of this woman, buli kiseera lwe ndoota omukazi ono, everything of man goes wrong. buli kintu kyonna nga kisobagana. Are women bad? What is it, abakazi God? babi kiki ddala ayi Katonda. So I remove this woman from your life. Kale nzijja omukazi ono mu bulamu bwo. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Because of the school issues, olw'ensonga z'essomero, you had a big chance. You were very ngosaza, you were very clever. gw'amaanyi nnyo, wali mugezi nnyo. Ekyoyogedde ekituufu kubanga nali mugezi nnyo ku ssomero. So God, whatever you would have made as a profit, it is from academics. Kale amagoba ago wandigajjemu kusoma. That is where your profession would have come from. Kati obukugu bwandivudde mu kusoma. Not business. So si bizinensi. Goli muntu wa bitabo. You are a man of books. Naye wabiragajjalira. But you neglected books.
nolowooza nti onoomalako ne business. And you thought that you would finish the rest with business. So this is the problem. Buno bwe buzibu. But I pray God to help you. Naye ngenda kusaba Katonda akuyambe. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. It is that you people, you were abandoned. Kiri nti bantu mwe mwalekebwawo. Abandoned. Where's your dad? Taata wali ludda wa? Yafa. He died. Died, but you were abandoned. Yafa naye mwalekebwawo mutyo. So this is the problem you have. Kale buno bwe buzibu bw'olina.